Esente zigenda okugula radio bw'ozisa mu education okukola ebirala zisinga oziwa abantu radio mbuuza lwaki weetaaga okuwa abaana abagenda okukola ebigezo byonna registration fee. Registration fee ereese ebizibu mu constituencies, ereese ebizibu mu byalo, abaana basigalidde ebweru. Basaba omwana wa gavumenti emitwalo mukaaga, aba private babasinzaako. Twagala buli mwana yenna mu Uganda oba wa private oba wa gavumenti nga candidate bamusasula registration fee. Ekyokubiri, amasomero gaweddewo, bagende basooke bagategeke, bagagulire ebyokukozesa mu COVID ng'obubaketi obunaaba mu ngalo, kanzi, eddagala libananaaba mu ngalo, n'okuddamu okulongoosa amasomero. Naye radio njagala nkikubuulira, abaana tebalina kye basomera ku radio. Teri mwana gw'oyinza kuteerako kusoma ku radio ng'awulira music wa Kamiliyoni oba Bobi Wine ku radio. Tebiriiyo. Ne bw'ofuluma wano. Ekyokubiri, Ministry of Education tesobola kujja n'erimba nga tewadde statistics nti banoonyereza ku radio abaana basoma. Njagala nkuwa ekyokulabirako. Radio zonna ne TV eno yennyini tebazisasula ssente. Abasomesa abati babasasula ate banateeka batya ebyokusomesezaako. Ekisembayo, methodi z'okusomesa abaana. Tosobola kusomesa abaana bato ng'osinziira ku radio. Tebayinza bitwala byebasomesa kubanga olina okubanga olina aba direct contact nabo ng'obasomesa. Obudde busigaddeyo butono. Tubulayo omwaka gujja kutandika mbulingeri amanda bonna balina okuddamu okusoma. Abaana abazeeyo mu masomero aba P7 aba senior 4 babakebedde COVID nga babazaayo. Wali essomero eryakebedde abaana? Ansa eri no. Kitegeeza nti gye bali balamu. Tulina kukola preventive measures ku sente ezo kusinga okugula ebireediyo byabwe.